Poliisi esabye bannayuganda obutatya eri ebyokwerinda byabwe olabamu ku baserikale mu poliisi ku madaala aga waggulu abaawummuziddwa oluvannyuma lw'endagaano zaabwe okuggwako. Waliwo abaserikale ba poliisi 10 abalagiddwa okugira nga baddako ewaka yafeesi ne bazikwasa abamyuka baabwe, ekyaleesewo akasatiro mu poliisi ne bannayuganda nga buli omu yeebuuza ekiddako. Abamu ku basirikale abasindikiddwa mu luwummula kuliko abadde akulira ekitongole ekizikiza omuliro ki Fire and Rescue Services, AIGP Stephen Tanui, waliwo AIGP Lawrence Nuwabine abadde akulira traffic, David Waswa Sengendo w'ekitongole ekya counter terrorism, AIGP Felix Balyamwisachi abadde mu bya technology. Ng'ono omukulembeze w'eggwanga yalagidde addekeeko okumala ebbanga lya myezi 6 ku bigambibwa nti yeenyigira mu kusaba ekyoja mu miro okuva mu kampuni eya Dirani Associates Limited eyali eweereddwa omulimu ogw'okuddaabiriza kamera za poliisi nga n'ensimbi obuwumbi 31 n'omusobyo bwe baalina okuwa kampuni eyo tebaazigiwa wadde nga minisitule y'ebyensimbi yali yazifulumya. Felix Bamwisachi ewaka Pulezidenti Museveni gye yamusindiseyo n'abadde omutesiteesi omukulu mu minisitule y'ensonga z'omunda mu ggwanga Lieutenant General Joseph Musanyufu ne Under Secretary mu poliisi Agule Wunyi, era n'alagira n'omubaka wa Bukomansimbi South Hassan Serunjogi Mukiibi akwatibwe anoonyerezebweko ku bigambibwa nti yeekobaana kampuni yalina okuweebwa ensimbi n'etazifuna wadde nga abakulu baali bazifulumya. Abalala abasindikiddwa eka ye AIGP Ubaludo Bamunoba abadde akulira ebyobufuzi, Moses Kafeero Kabugo owa Human Resource Development, Erasmus Twaluhukwa abadde omunoonyereza, Adija Namutebi abadde atwala embeera z'abasirikale n'ebyemizannyo, Brigadier General Jesse Kamunamwire abadde Human Resource, Saako John Nuwagira abadde mu kitongole ekya FFP. Wabula omwogezi wa poliisi mu ggwanga Lusoke Kituuma bw'abadde ayogerako ne bannamawulire ku kyebe kya poliisi enaggulu ategeezezza nti bannayuganda tebasaanye kweraliikirira nti ebyokwerinda mpaawo kibitaataaganyizza wadde nga abakulu baavudde mu yafeesi. Agambye nti buli kimu kitambula bulungi. Kino tekiina kuleetawo earthquake yonna akasatiro. Mu poliisi bw'otuuka ku ddaala lya director oyingira ku contract. Bw'oyingira ku contract usually bwe zimala okweexpiringa, Uganda Police esindika contract applications ezaabo ababa expirinze, okujjako nti bwe baba tebannakuddamu batera okulindako ebbali, then ekirala emirimu gya poliisi gisigala gitambula bulungi. So tujja kulindako, tujja kuba tubategeeza mu maaso awo. Obunkenke bweyongedde ku kitebe kya disitulikiti y'Ekyotera oluvannyuma lw'akakiiko akagaba emirimu okukakuba mu mbuga z'amateeka nti olw'okubeera n'ekyekubiira n'obulyake mu kugaba emirimu. Omusasi waffe Soozi Sekimpirwazi katuwa ebisingawo. Nanyonga Florence yamize omwoyo ng'enkoko emire ensanafu nga lwamu ne bapuliida be ababalungi Bayingana and Company Advocates ne bawalawala akakiiko ka district akagaba emirimu kayite District Service Commission ak'Ekyotera ne bakakuba mu kkooti enkulu nga bagamba nti bwe kaalanga ekifo ekya Assistant Nursing Officer kaalaga kyekubira n'obuli bw'enguzi obutagambika ng'era baagala akakiiko akamaka gwa president akalwanyisa obulyake okukomawo ate Ekyotera kaddemu okwetegereza engeri akakiiko gye kagaba emirimu saako ne kaliisoliiso okuvaayo bunnambiro okulaba ng'ayinza okutaasa abantu abasaba emirimu. Kigambibwa nti akakiiko kano akagaba emirimu kakulemberwa Kakeeto Alex saako n'omuwandiisi waako bajjako abantu ensimbi wakati w'emiliyoni 15 ku miliyoni 20 okubawa omulimo guno, kyokka ng'okuva mu mwezi ogwokusatu tebafulumya ng'afunye mulimo guno era nga baakyulirako nti abantu bonna buli omu yeesunga okufuna omulimo guno. Kakeeto Alex ono ssente w'akakiiko kano yalabye ng'ebintu bigayigaye n'atuuza mangu nnyo Nanyonga Florence wali mu makaage eka Sanje Kakuuto ng'ayagala bagayigaye mu nsonga. Kyokka omuwala ono Nanyonga n'atamatira ng'agamba nti Kakeeto Alex yabayisizayisiza amaaso byabaggyeko amasimu saako n'ebintu ebirala byabadde bagenze nabyo era nga teyabakkiriza kunnyonnyola wabula nga yabadde abayise okubatiisatiisa. Era ng'ono ayagala bapuliida be bagende mu maaso n'okuteeka envumbo ku kakiiko n'obutaddamu kulanga mulimo gwonna n'obutaddamu kukozesa interview ku muntu yenna.
wabula tugezezzaako okufuna akuli akakiiko kano kagaba emirimu Kakeeto Alex tusobodde kumufuna kubanga essimu ye obwedda abadde tagikwata. Abakyala babiri bafiiridde mu kabenje n'abalala ne bafuna ebisago akagudde mu disitulikiti y'e Mityana era kano kagudde kumpi ne Centenary Bank motoka Toyota Mark X namba UBN 7773 ero bweremeredde omugoba waayo n'etomera abantu abadde batambulira ebbali w'oluguudo. Waliwo n'abantu abalala bana abafunye ebiwundu eby'amaanyi era ne baddusibwa mu ddwaliro okujjanjabibwa. Ebyo nga biri bityo gavumenti ya Uganda ennyonnyodde kyaviiriddeko okuyimiriza enteekateeka ez'emikolo egy'okukuzanga ennaku enkulu ezimanyiddwa nga public holiday n'egamba nti kino kikoleddwa okukendeeza ku nsaasaanya n'ensimbi ezibadde zikozesebwa okuteekateeka emikolo egyo. Omuteesiteesi omukulu mu minisitule y'ebyensimbi Ramadhan Gobi bw'abadde atongoza omwezi gw'embalirira ogumanyiddwa nga budget month ategeezezza nti baaluŋŋamiziddwa omukulembeze eggwanga era yabalagidde obutaddamu kuteekateeka mikolo egyo era nti ku nnaku ng'ezo omukulembeze w'eggwanga bakusinziiranga mu maka g'obwa pulezidenti awe bannayuganda obubaka. Mu budget eyo tujja kusangamu nsimbi za public holidays zetubadde tuteekamu nti abakyala balinde bajaganye waliyo abakozi ba gavumenti independence twali tutandise n'okuzitwala mu buli district emmotoka za gavumenti zonna ne zidduka emisinde nga zigenda ehoima zigenda ekisoro zigenda Karamoja tugenze kujaganya ensimbi ezo akati zigenda kudda mu kulaba nti tuteeka ebyebina byembagambye obulimi ebyobulambuzi ebyobugagga eby'omu ttaka ne bannasayansi okutumbula ebyenfuna n'enguudo n'amasanyalaze n'okulaba nti amalwaliro essente kati ye priority. Gavumenti eri etegeezezza nti ng'oggyeko ebintu ebina ebikulaakulanya eggwanga byenokoddeyo omuli ebyobulimi obulunzi ebyobulambuzi n'ebirala. Ensonga endala eziteereddwako essira mulimu ebyokwerinda okutumbula ebyobulamu ebyenjigiriza okukola enguudo okwongera okubunyisa amasannyalaze n'okwongera ku bungi bw'amabibiro agaliwo wano mu ggwanga. Ramadhan Gobi agambye nti embalirira eri mu bubage baagala okukendeeza ku bungi bw'ensimbi ezeewolebwa okuva ebweru w'eggwanga n'asaba bannayuganda abalina obusobozi baveeyo bawole gavumenti ekole emirimu gy'eggwanga. Naye tetwagala kusanga ate buzibu bw'amaanyi nga bwe mmanyi Uganda yekulembera bulijjo mu kulwanyisa ebirwadde bino mujjukira ekyaliwo mu COVID President yatuggalirako n'eka kumala mwaka mulamba tusobole okubeera nga twetangira ekirwadde kino. Naye kati ekyebola bwe kyaze tulina kye tuyita contingencies fund. Bwe tuba tukola budget tuteekayoko omutemwa ogwo ogusobola okuyambako singa wabaawo ebigwa bitalaze nga kino ekyebola. So omwe tugenda okujja ssente era twaziggyemu dda okusobola okuyambako okulwanyisa ekirwadde tekirina bwe kya affectinga. Omutuuze agenze mu nnimiro ye okukuuma emmwanyi n'amatooke ge birema okubbibwa akiguddeko omubbi bw'amwefuulidde n'atandika okumutema emisana tuku. Omusasu waffe Patrick Serugo kaatuwa ebikiraawo. Bino bibadde mu LC ekyeggaliro mu luka gw'enkoma mu Gomba y'Empenja mu disitulikiti y'Egomba. Nnyini nnimiro y'ebitooke n'emmwanyi nga ekisolo Bruno bw'alumbiddwa omubbi mu ssaawa ez'okumakya omubbi n'atema nnyini nnimiro n'ejjambiya n'amutuusaako ebisago oluvannyuma lwa nnyini nnimiro abadde ali mu kulawuna okulengera omubbi ng'ayunja ettooke. Kyokka kitegeerekese nti omuvubuka agambibwa okuba omubbi ng'ategeeseko limu lyokka erya Ssonko nga myaka nga 28 nga nzaalwa ku kyalo Kabira mu Ggombala y'Emaanyi mu ssaza Busujju nti asoose mu nnimiro ya mutuuze omulala Muzeeyi John Kabuche ow'emyaka 80 gabbidde ettooke nti era Muzeeyi John Kabuche bw'akubye enduulu omubbi asuddewo ettooke kwe kugenda mu kibanja ky'omutuuze omulala Kisolo Bruno. Oluvannyuma lw'omubbi okutuusa ebisago ku nnyini ttooke Kisolo Bruno nti n'ekisolo yeerwanyeeko naye n'atema omubbi olwo omubbi n'adduka n'ebisago. Omu ku batuuze b'ekyeggaliro Gomba omulongo Kizza agambye nti omuvubuka oyo emmere n'ebintu ebirala gamba ng'emmwanyi abibba misana nti era akozesa n'ebiragalalagala. Ssente wa LC y'ekyeggaliro Mpenja Gomba nga ye Kasanke Christopher n'abatuuze abalala basazeewo bagobe omuvubuka oyo ku kyalo
nti addeyo ewaabwe ekabira amaanyi mu ssaza Busujjuntu olw'okuba baakoowa ababbi. Asazeewo okugoba omuvubuka oyo abadde ku kyalo olw'ensonga nti ebintu byaffe bibuuse okuvayo akabanga. Kuba CBS nze Patrick Serugo. Obwakabaka bwa Buganda bwongedde okukubiriza ebika okunyweza obukulembeze bwabyo kiyambeko nnyaffe Buganda okwenywereza ku ntikko. Bino byogeddwa Minisita wa Buganda avunaanyizibwa ku by'obuwangwa n'ennono w'ekitiibwa Dr. Anthony Wamala ng'asinzidde Namiteete e Mawokota bw'abadde yeetabye ku mukolo omutuba gwa Kaasa ogw'abazzukulu ba Kasujja abengeye bwe bajaguliza okufuna obukulembeze obuggya. Twagala obukulembeze ddala obuliwo okwanganga ebisoomoozo abantu b'ekikeeki abantu b'olunyiriri olwo abantu b'omutuba ogwo bye basanga. So obukulembeze obwo buteekeddwa okuba nga buteekeddwa bulungi. Twatandika n'abakulu b'ebika ne bakatikkiro baabwe nga minisitule tujja kujja paka wansi okutendeka abakulembeze mu nnono zennyini ezo. Omutuba ateekwa okuba nga alina kwalitizi z'obukulembeze nga si yasemba ku mbaga, nga si tali mu ttangiriro, ng'awuliriza abantu, ng'awa abakulembeze banne abalala ekitiibwa, ng'ayambala bulungi, ng'alina by'akola, nga si kireereese. Obukulembeze mu bika tuteekeddwa okutandika okutunuulira mu koowe endiwo. Ye owessiga Bakazi Lwendo Ssemandwa asabye abantu ba Buganda okunyweza obuwangwa n'ennono era n'asaba abazzukulu okuddayo okuwagira ebika. Ebyo nga biri bityo, ssentebe w'ekibiina kya Buganda Twezimba omukungu Fred Kimba Freeman asabye bannayuganda okwettanira emyoleso kubanga gibeeramu amagezi n'ebyokuyiga nkumu ebiyamba abantu okwekulaakulanya. Bino abyogeredde mu nsisinkano n'abamu ku bakungu mu kitongole ekya Nibak Consult Oil Finland abakyaddeko embuga ku Bulange Mengo okwanjula enteekateeka ze balina okuyambako abantu ba Kabaka okwekulaakulanya. Amagezi muliro bw'oba togayina ng'ogenda ewa mulirwana ng'ogafuna. Obwakabaka bwa Buganda buli mu kaweefube obw'okulaba nti abantu ba Buganda bajja mu nvubo y'obwavu. N'olwekyo ekitongole ekya CBS radio Bwakabaka nze kwentuula nga board member waliwo n'omwoleso ogwa CBS Powesa okugenda okubeerawo mu maaso awo. Njagala okubasaba abantu b'Obwakabaka bagujjumbire kubanga wabayo ebintu bingi nnyo ebikwata ku by'obulimi, abawi b'amagezi ag'ekikugu, bannamakolero, abo abaagala okubaako bye batandika, abo beegombedde emirimu egimu ng'obadde ogulaba bulabi ng'ogamba singa ndifuna omukisa okubeera nga nnyingira mbaako omulimu ogwo n'engutandika. Mbasaba bonna babeere nga bagenda mu mwoleso ogwo gwa CBS. Abagoba ba bodaboda mu kibuga Kampala n'emiriraano bongedde okwewandiisa okwetaba mu kazannyo ka CBS ak'ebyemizannyo aka Bingwa Boda nga bano bagenda okweragako mu kwanukula ebibuuzo ebyemizannyo ebikwata ku byemizannyo ebya Uganda n'ebweru w'eggwanga. Aba bodaboda bano okuva mu siteegi ez'enjawulo beebazizza nnyo laadiyo ya Kabaka olw'okubasoosowaza. Bategeezezza nti bangi tebabafaako era babajerega wabula nti Kyabasa ebateeka ku mwanjo. Segawa Moses the Brazilian mu stage y'omu Kiyembe nzize wano eno mu Bingwa Boda nze okusinga era nzize kunyumirwa nakukyakyanca engeri Arsenal gye yatuttemu ekikopo sirina nnyo kyamaanyi. Boda mbagamba tuzzefe kunyumirwa, nze kunyumirwa bunyumirwa oba kize Mukama y'amanyi nze nzize kunyumirwa kuba ekikopo twawangula dda aba Arsenal. Umaru Katabalwa nviridde Nsangi Kayongo boda stage nze bwe nawulira CBS ngitaddeyo empaka z'aba boda ate nga tubeera ku stage yaffe nga tukubaganya ebirowoozo. Erinnya nze Ngabonziza Alex nviridde Kawanda stage ndi muwagizi wa Arsenal. Nange nawulira kalango ku radio n'engamba kanziye n'entabe mu mpaka zino ngezese mu kisajjanja. Erinnya Mugayo Robert nkolera King Fahd Plaza Kampala Road boda stage. Nze mu Bingwa nzize kunyumirwa okwangula kujja kubuzinga by the way bwe nyingira semi oba final akiba kimala bomazi mpagira Chelsea the Blues ne Vipers Sports Club. Amanya nze Serunkuma Joseph nviridde mu Lubaga Division kolera ku Valley stage wali Erungujja. Nange nawulira kalango ku CBS engamba nzije n'etabe mu Bingwa boda ono era ndi mwetefutefu kuba ndi omuntu wa mupiira. Erinnya Kabuye Simon nviridde Nateete ku Bitaala stage ng'abangi bamanyi nga Simon Boda nze ndi muwagizi wa Arsenal. Nzize mu Bingwa wa boda nange neetabemu oba oli awo mpangule.
Akulira ekitongole ky'ebyemizannyo ku Kyabassa muzzukulu wa Mukalo James Ntambi agambye nti Kyabassa ng'ejaguza okuweza emyaka 30 abagoba ba bodaboda babadde bankizo nnyo mu kugiwuliriza n'okugiwagira ne Kyabassa kwe kusalawo okubateeka ku mwanjo. Fena tukimanyi ba bodaboda abo banyumya nnyo ebyemizannyo ate babiwuliriza nnyo ku stage zaabwe ez'enjawulo obasanga nga balina bu radio either mu matu abamu pikipiki ziriko zi radio naye nga bateganya ebyemizannyo ate ne babiwuliriza ne bakayana ne basiba sente kati tugamba ababodaboda bano ku sports go banyumya ne go bawuliriza lwaki kuno tebajja nga bagenda kumufunamu so kuteeka kujja idea ya Bingwa boda ngo bodaboda nasinga banajja kubagera ne pikipiki kuluno sibya kunyumya mbu bunyumya eri ku stage sibya kuwakana mu eri ku stage wabula kuluno kudda mu bibuuza nasinga okubiddamu obulungi agenda kubagenda ne pikipiki. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Ddembe ly'okwesigama ku ndagaano etali mpandiika okununula ekintu kyo nga munnamateeka Luyimbazi Nalukola bw'annyonnyola. Mu mateeka endagaano ekoleddwa nga ya mumwa nga temuwandiise ntuufu era ddala esobola okuyimirira singa ebeera ereeteddwa nga yeye yeesigamiziddwako oyo eyatunda oba eyagula era bw'oba oloopye nga naye weesigamye ku ndagaano ey'omumwa ng'olina n'abajulizi abaalaba nga mugulana obeera osobola okufuna ebyo byennyini ebiweebwa omuntu oyo ayina endagaano empandiike singa oba owaabye mu kkooti gamba nga ensaasaanya gamba nga okulagira oyo eyakuguza akuwa ekyo kyennyini kye wagula kye tuyita specific performance oba damages akuliyirira olw'okuluma okwo kw'oyiseemu byonna bisoboka newankubadde ng'endagaano teyawandiikibwa yali njogere bwogezi. Kooti enkulu mu Kampala eragidde oludda oluwaabi olwa gavumenti okuwa bannamateeka ba Kano Kizza Besigye obujulizi obukwata ku musango ogw'okulya mu nsi olukwe oguvunaanibwa Kano Kizza Besigye babubawenga ennaku z'omwezi 11 omwezi guno. Kano Kizza Besigye olwali yalabiseeko mu maaso g'omulamuzi wa kooti enkulu Emmanuel Baguma nga bannamateeka be okuli eyali Lord Mayor wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago baagala ayimbulwe olw'okumala ebbanga erisusse mu kkomera. Bannamateeka ba Besigye babadde beemulugunyiza eri oludda oluwaabi olwa gavumenti olw'okulemererwa okugoberera ebiragiro bya kkooti ebyabaweebwa okwanja obujulizi bwe banaakozesa mu musango guno bwe gunaaba gutuuse okuwulirwa. Kano Kizza Besigye si mumativu n'engeri omusango guno gye gukwatiddwamu era ayagala guyimirizibwe era gugobwe mu kkooti eyo gwongezebweyo mu kkooti etaputa ssemateeka. Ebyo nga bikyali awo eyali omubaka wa Paalamenti owa Butambala Muhammad Muwanga Kivumbi aleeteddwa mu kkooti okuwulira okusaba kwe okw'okweyimirirwa ku musango ogumuvunaanibwa ogw'obutujju ogwamuggulwako gye buvuddeko. Bannabyabufuzi okuva mu bibiina eby'enjawulo okuli n'ekibiina ky'NUP beeyiye ku kkooti ewozesa bakalintalo mu kibuga Kampala okuwulira okusaba okw'okweyimirirwa okwa Muhammad Muwanga Kivumbi. Muwanga Kivumbi ne banne 24 bavunaanibwa omusango gw'obutujju oluvannyuma lw'abantu abattibwa e Butambala mu maka ge mu kiseera eky'okulonda era ono yakwatibwa n'atandika okuwera ennemba n'emisango egyo.